Dara mulinye ya Yesu Kristo. Ndagira omugongo gwa ploso kuterera. Ndagira obulumi. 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 Obulumi buve omugongo gwa kakati. Kakati. Kati mulinye ya Yesu Kristo. Erinye risinga manyago namanyi. Eri amukama wafe Yesu Kristo. Ndagira omugongo. Empiso jebakwa mugongo eyo eyakosa backbone ndagira omugongo guterere mulinye lya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu mukama ino backbone tujijamu tutekamu backbone empya Dr. Longosa ne watabaluchindo nkwaniriza tulongosa backbone eno jayo mkono gokati mkono gujeyo tofayo Jayo mkono kukuliko kute mkongo. Jayo mkono kukuliko. Ndagira backbone empya. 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 Ndagira obulumi bugweo mulinye lya Yesu. Ndagira obulumi bugweo. Plosi tunulira. Tunulira bote. Blouse, tunulira. Mama, ine miyake meka. Sanfu, mwe ta. Sanfu, mwe ta. Mama, wa ine abana ba meka. Aba wala. Abalenzi. Tewali. Muli abawala munana. Ani asinga okukolagana naye. Tulera nkubulire. Shobali tomanyi. Ya, kankubulire pros. Mama wo ekisajja kalonda kyeteeka ku yo omukisa ebyobugagga abantu basobola okusikira ebyobugagga ebyomubiri oba okusikira omusaayi naye bisobola okubaawo n'obutabaawo kalonda ateeka omukisa ku mama wo omukisa ogwo tagweyagaliddemu Nebachi zula nti omukisa kugenda katonda genda kuchusa kuje ku mama wo akuteke ku bulamu bwo osobola okuyama mama wo sunula akubulire kino kye bakola ne bakola ekintu kye kimu kye bakola mama wo ne bakwambaza Oleme kunyumirwa mu kisogo nga mama watakunyumidwa. Yesu galwachi botunira obulambo. Olaba Katonda badage nanga kuganja eri abantu abekitiibwa. Omukisogo ekubadde kutoloka ne gukwanjula. Naye Katonda mulungi. Plus plus wafula. Katonda taleka baana be. Taleka baana be. Katonda taleka baana be. Taleka baana be. Ndagira buli kimu kye bakwambaza okuvaako. Era nkisula mu muliro. Buli kye bakwambaza. Ekibadde kiziyiza pulosi wafula okulaba omukisa. Okuyitamu. Okubeera omukyala nagaga. Ndagira kife ku bulamu bwo kaakati. Mulinye lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kale ekibiina mugambe nti buli kimu kikuveeko. Bwe mutyo mulagira.
buli kye bakwambaza nga balabye oli muganzi eri maama oleme kusikira mukisa gwa maama oleme kuyitamu oleme kulakulana tulagira buli kimu kakati kife ku bulamu bwo enjegere tuzijja ku bulamu bwo emiguwa tukijja ku bulamu bwo empingo tuzijja ku bulamu bwo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu faayo mu linnya erya Yesu mu emyoyo emibi ekyokubonaabona ekyokufiirizibwa ekyobwavu genda mu linnya erya Yesu Deka plus, deka blambwa plus, leka blambwa plus. Yeah, moya mutukufu tusala, nsala buli ekibadde ku plus, nsala, ekibadde kitta, ekibadde kimugoba kuba customer, ekibadde kigoba emikisa gye, tukijja ku bulamu bwe. Murinye ya Yesu nchije kubula mpwe blossi kuja kenjegere kuja kama samba kuja ko buliche pako lacho na musa yo moyo mubaka baka wa setani nchije kubula mpwe katonda magezi ya kuwa no mukisa blossi nzigula uwankachi oveyo joba de Oveyo joba de. Oveyo joba de. Oveyo joba de pros. Pros oveyo. Oveyo joba de. Mulinye ya mukama fe Yesu. Tosigala yo lero. Mugambe pros tosigala yo. Ofaya murinye ya Yesu. Cheba kusibira. Joba de wetololera. Mubusibe, munaku, mumaziga, mubwavu, mubutakula kulana. Ofayo kakat. Kale mgamejo musayi kwa Yesu. Guka kuplos. Gulongo sobula mugwe. Erobulambwe butebwa butebwa plosa toroka afeli ebisirani ava mubwavu ava munaku ava mukuswala afeli ekifume murinye lya Yesu Mulangire mugamenti proso oli mugaga. Mugende maso. Aha. Mugambe tokyali mwafu. Proso oli mugaga. Joba dovuddeyo. Setani tacha sobola enjegere sikujidwa ku magulu ku mikono emiguwa ebisibe byamanyi bikujidwako murinye lya Yesu tukujaya mukomera lya Setani tukuteka kuntiko kulusosi olabo bulunchi bwa mukama plus genda maso bila Yesu engalo Muevas, umusawas. Mukama mulungi. Mukama mulungi.